Kagamba. Nen kagamba nze nampulira ng'emirandira gy'emiti eginyingira. Ndowooza kunyingira mu mutima muli era okunkuulamu bajja kumala kuleeta tulakita. Wabula kosi kabi naye lwakuba ayina byekaŋŋambye byabadde byabakalaaaa epapula mbu kuliko kimanya kivi ayibakakebitako lwadde lwadde naye nga tebyabadde byamaanyi nnyo kale byabaddewo ebityo oba ssenyiga yakaluma taabe ssenyiga birwadde lwadde bingi empapula zaabadde empanvu mbukanoonya musajja wa bisiiga tekakkiriza kugenda kokka eneebuuzo oba kati awo ejo kati okugenda kokka nga wejja bidde omutima gufudde Mozes is a gentle land. Kunywa. I'm going to go to the cabin. Mama, we've been here waiting for you. Moses, get serious. Toy Nansong, I should choose a band to money bang at Tumas and Tulinda.
Tichiri yu. Tato msuni. Tichiri yu, tichiri yu. Tato msuni. Umachi zivu nyo. Okuwa mnyo nyo jirao. Wabula. Obo ukuwoye. Of course, kila iso kumbula. Ebe nyo nyibyo mbimanyi. Mpua kubano vanu. Ebe nyo nyibyo mbimanyi zivu zibe dira. Shimanyo nyo nyo nyange na chinsike elisa. Mpuzi wano vanteke. Anawe. Zichuwa mwani nyo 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 I'm going to go to the house. Chobo choka moze, nge chindo chukuru. Moze karina. Karina jo ya gala. Echaro chona chiseka, uruwa karumba kendi. Ba mburuga. Ba mburuga. Abantuba chikili uri nangani. Tuzibe kanya kwa bama nyitipa mkarumba chukarumba. Kwa tupanya kile kubwa ili zato. I'm going to go to the bank. Congratulations. Hey!
I'm going to go to the house. I'm not sure. Alfa Thomas and the Quetica, Linda Mosa, Twari Kampala. Era in a minute. Never be Mulaman Amaru. Amaru got a pum. Catch on a mogo and Mutuawa. Oh, yeah, but Twara sent a China. Somebody so much. Yadiva day, I get tackled to come up. What's it? Labam will never mind, but Dibbon. Temuina uzisinga kawo. Na bolika sashiro we sachi.
Labe bigato bibamba jibanangi. Eyambe gaide mutuke Kampala. Temwogera nti muzalo okuchalo chumune Mzei. Ate tunabato ogera nani kwe tutamanyi. Mjache. Kampala onalabe mama buli ajja naga nti ngeze Kampala buli ajja. Yoko deno gende Kampala kwajja. Uno nakubi. Mushirike temanyenya maloko ge kuna. Stand properly when I'm talking to my son. Hello, Mzei. Hey, good morning. How are you? I'm also fine. Hey, Tosha, okay, bye. Got it, bye. Ah! Akambia tia? Ika kupuja na wenga musi. Owo jenga muga matoto chazi, atowuza. Agambia chali kuba ba yugera na bokuwa muna kani mchecha usi. Abo bunifu nziwa. Kati mwe bachi yeng. Shimani mwanisani nakara. E muna kugidanga muri nda. Demagoba kubuta shoma. Baba shoma sanga angu juwaja mangu. Muwelele abana. Abana basu. Hey, Abba. Hey, Chairman. But never should be Nanji. We have to say that we should move. Hey. We shall have to go. Oh, Abba. Check out his safari. Have a
Passport. So soon as I see you one moment. Passport is the one. Passport is the one. Need the same. Need the same. Need the same. Omani? Need the same. But that one. Omani? Tula. Omani? Mon père s'est dans une maison, on me dit Jay. Je m'en vais. Vous calmez-vous.
Come on, come on, come If you could feel what I am feeling, then the truth is just believing. You're my diamond girl. Ooh, oh, diamond girl. You're my diamond girl. Ooh, oh, diamond girl. Hey, yeah. Diamond girl with me. Bana bange mubadde ki? Mubadde ki? Tusanze abasajja ne batubuza passport ne batujjako ebbaluwa y'erosi ne bagiyuzayuza ne batugamba bwe tuba tetulina passport tuddeyo mu kyalo era kano ke tuzze maama tuzze kusibula ekibuga kitulemi mubasanze muli kasaawe obadde waliwo n'engeri y'akasasiro sasiro nga bali mu uniform oba babadde muleeya babadde muleeya abo babadde babbi temuddangayo era okuva olwaleero ngenda banoonyeza emirimu mulidde baana bange obukyala mbuliganya kiba kirungi tekinyuma I'm going to go to the house. Enjala nga yatuluma mu lutalo abantu nga bafunga enjala enjala yali mpitirivu nnyo era nze omukuba kaabonawo ina nzijjukira bulungi gyekolaba wano abantu bafuba n'olwenjala era nze omukuba alya ku mirambo ku mirandira gy'emiti nsobole okubeerawo mbate ŋŋamba nti mwali nga ku mirambo olimba sijja kulya mirambo tugende akono Welcome to the... Hey, come back.